Omukyala asaba buli omu gwanoonya. Ndowooza nsimbuleyo kasaala wano ng'omwana tannazuukuka. Ayi Mukama Katonda wange, nkwebaza olw'olunaku olwaleero taata, nkwebaza olw'okumpa obulamu kabaka wa bakabaka. Nkwebaza kubanga nze ani okubeera nga nange ndi mukyala mufumbo ne mbaako we ntudde. Bangi nnyo bali eyo mu kyalo tebalina basajja, naye nze Mukama wampa omwami. Weebale nnyo taata, weebale nnyo, weebalire ddala. Ayi kabaka wa bakabaka, ekitiibwa n'ettendo nkikuddiza, obuyinza bubwoleka weegulumize mu maka gange. Tewagenda kubeerawo misitaani, byonna byonna bijja mu maka gano mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Nsabye ekisa kya Mukama waffe n'okwagala kwa Katonda wangi n'okusa ekimu okw'Omwoyo Omutukuvu mbeere naffe. Muula bannange, muula naawe onsanze mu ssaala, onsazisaamu essaala. Mulamu, nsanyuse okukulabako. Kale munnange, ate gwe osanyuse, nze nyina osanyuka. Nsanyuse kubanga omanyi mbeera eyo mu kyalo, kati ke nazzeeko mu kibuga ne ŋŋamba owaayo togenda kundeka nga sisobola tondabyeko. Kugenda nga sirabye ku mulamu wange omulungi. Kyekyakulungiyo ekyo. Bannange, oyagala okusaaga, naye nga muli mutya? Maama, tuli bulungi maama, ng'onyirira. Naye munange naawe oluddewo nno ku lujja, lwaki tofuna musajja n'ofumbirwa ne tumanya nti muula tulidde ku mmere, tuvudde ku gundi? Naye bambi onyirira. Naye gwe mula ebyabasajja obiyita byangu, si mmere. Kati gwe omwana omuto akyali ku yunivasite, ekikutawaanya kyekyaki? Omanyi obeerayo ne bu boyfriend, kano kakuwuba, kano kakuzeeno. Maama. Tebusalawo, nogamba owaaye kambireke. Gumanza munange, kyova olaba nze oweziro bwe nafuna muganda we nemmala. Era gwe kale. Nze era ku mulimu Maama ejja wange yakuzaalira omwana. Eh. Naye nno mwagala. Kyapa mu mannya go. Eh, bw'abagamba nti anjagala nnyo. Akwagala nnyo. Muula gwalabika bulaza we yakutemedde akaseete gwe. Tasobola. Ojja wano nsudiye. Tasobola ku lw'ensonga ne bwe yali nga tannaku Sooka olindeko, ate gwe naawe ani akuzuukusiza? Senga we yakatuuka. Sirika gwe. Sirika, kati akaaba kyo. Naye munaye- Bannange, mulamu. Wangi. Wazaala ddi omwana ne mutatugamba? Eh? Wazaala ddi omwana ne mutatugamba? Linda, obadde tokimanyi nti nazaala? Ne maama mu kyalo takimanyi. Wangi maama, muganda wammwe teyabagamba nti nazaala? Teyatugamba. Wabula kasirise, kanjira muwummuza kubanga teyabagamba nti Ah, mumpe wano, mumpe. Kwata munnaye. Kulikayo ssebo. Sawa yakuyonsa, ntukidde mu kulya. Ate munnaye tuyinza obutayonsa bano Sister, betuzaala nga tekuli agamba. Bannange, mulamu. Ogenza okunkubira nga nkyagenda eri wansuko wino okugyayo mpale zange. Mwannyinaze. Negamba kaiwakumanyiyo gwe Leeta, tu. leeta ntwaleyo. Kulikayo ssebo. Ntuukidde walungi. Maama mulesa ali ati mulungi? Mulungi, naye kaka. Ssebo taata. Wangi. Anti wakatuuka, tusanyusa okukulaba, kulikayo. Era nvudde. Munnange, bwe nazaala ng'otyo ng'onkuku nze ompisa eri mu Kyogamba. kiyungu, onkuumira mu kiyungu, tokyayagala nabamanye nti ee mukyala we azadde. Baani? Ate baani abamanyi oyo omulamu wange azze yeekanze bwekanze omwana, ng'olwo kiki ennyo? Eh? Kati lindako, kati ogwe musango? Ate si musango munnange, nze azaala ababi, nze azaala emmese, bayinza okumanya nti nzaala. Ate munnange osobola obagamba wuuyo ne nazaala tamanyi nti nali nfunye ne ku lubuto lwo. Kati ole oyagala bw'oba omaze okuzaala nkwate amasimu nende nga nkubira baba wegindi, omukazi yazadde, maama omukazi yazadde gundi. Ebyo tubikola mu nnaku nkulu nga tugenza okukwatagana nga famire, ne bakubuza owaye omwaka guno olinayo omwana, nobagamba nti wuuyo yazadde, yazaala n'oli wuuyo muto we waali. Kati wali oyagala nkeere nkube esimu nti banaye wuno azaala? Naye nze bannange, Sitegeera abasajja abenzi sitegeera kyoŋŋamba. mwantama. Abasajja abenzi mwantama nze. Kati ssebo, olw'okubanga olina abakazi ndowooza olina 100, wasiba faamu nejjula. Bakazi Eh? bagiddemuwa? Kati bw'oba toli mwenzi, bw'oba tolinayo bakazi balala, ki ekikugaana okugamba abe wamwe nti nzaala? Ki ekikugamba? Ki Bakimanyi ekyakugaana? ozaala. Kinedda, kiki ekyakugaana obagamba nti maama naaka yazadde omwana, nazadde mulamu wange? Obudde bubadde yeekanze bujja bwekanze. kujja bwe tugenda mu kyalo. Nga budde ki obujja? Budde ki obujja? Kati wali oyagala maama mbakubire essimu, maama wuuno yalufunye, maama kati luli myezi 4, maama Bwe luweza ndi mukazi ez'omusanvu, oba toba- maama kati omwana enkya tugenda muleeba, maama kati yazadde. Ah, ah, beba tebabikola. Munnange si bwe babikola, kasita abalala bo we mbazaalamu mubatwala. Baani? Nebalaba. Baani? Ate nze munnange, nze nzaala. Ebyo ebyokulaba abaana Bulungi. bibeerawo mu meeting ng'enaku enkulu zituuse, ne tugamba family meeting, tugende, leeta abaana bo ne tugenda. Tetugenda bunaku, tetugenda enaaka. Tonyumiza ago mandaazi go naawe. Nze nkugambye, omwana wange kiki ekyakugaana omwogerayo ewammwe? Kati bw'ofiira awo, kubamu akafaananyi, bw'ofa nga nze omwana ono. Kyokka mmere baka tomanyiiyo. Eh, maama, mutwaleyo. Gw'omutwala. Bamwegaana. Baani? Ate munnange gwe yali omulamu ng'omumwa muzibe guliko zipa, osobola okwogera. DNA teriiwo, nga bamukebera. Omwana nyonsa omwana. Kati kyova olaba omulese naawe n'akaabakalabu. Ndeka, ndeka. Ate munnange gwamwagala ennyo, singa wamwanjulayo dda. Wabula nviira, nviira kubanga Oyagadde kuyomba.